Nze Narongo Isabel. Amanya gange zenda Hero Albert. Want singa gumanya ngo mbaka wabantu. Mvubuko wa Kavaro. Amanya Nedobozi. Kalisa Dennis. Nze Senkubuge Rogers Tebitendwa, one of the best MCs in Eastern Central Africa. Ndi mwana we Gomba. Nsisinkanyeko aba Agda wano. Mubere ku Agda. Abakoze omulimu omulungi ennyo okukunga abavubuka be Gomba ku byenkulaakulana n'ebyokukwatizaganya awamu. Nkubiriza mbonna bannaggomba banange tubeere bumu. Ate kirungi twafunye eddoboozi erya Agda. Nebaza nnyo Daddy Conrad, Mwami Philip. Nebaza ne Mwami Senkubuge, emirimu gye mukola. Mu butuufu mugenze musokola buli munnaggomba yenna yenna yenna. Era okwegatta ge maki ge maanyi. Tukolere wamu mu nsonga zino. Leero kiri wa gundi luli kiri wa gundi. Mwena mwena makuruiza mwere ku Agda Live. Subscribinga. Subscribe to Agda Live every time, every day, every night. Mbera ku Agda Live bulikadde tovako. Subscribinga, kwata mchide, bulichimwe chigira maso ku Agda Live oja kuho chifuna. Mbagara nyo, mwere boronji. Kama juki de Gomba.